Ffenna twalwana, naye ate tetufaanana baalwana. Ah, tulimu enjawulo. Mpulira. Ng'oli animals farm, kyensolo endala zirina emikisa mingi, endala tezirina, naye nga zonna ki obwakabaka bwawansolo. Eh. Mulimu ensolo ennyo n'ensolo empola empola. Empola empola ejjabukufu. Mpulira. Kale n'olwekyo nti bwe tubanga tutambula bwe tutyo, musooke kukuuma bulamu, teryageraageranya busobozi bwa mwana timunaaba bwe buti, kubanga tebalinawo bamwegezi. Tetulina. Si minisita. Lupimo. Si kamisona, si wa si wa Is an advisor. Ah, ah, nange ndi advisor. Buli muntu yenna bayinza okukuteekawo, naye nga oli kiguumaaza ng'ente esula ku kyuma. Nyinza okukiraba wano nakyekanze abalina team Muhezi, naye baali banga balina team Mahumati. Mahumati. Mahumati kaka. Aha. Kakati kanakiwulidde ate ba team gundi nga yiyi ne Museveni nakkiriza omwana we ne bamuteekamu team nsengeezo ez'ebyobufuzi, ng'ategeera nnyo ebyobufuzi. Beera mugumiikiriza, abantu tobatulugunya, ate era nekibakayanirira okimanyi. Ensobi ezaagwawo zaagwawo, naye nange mbadde nkunoonyamu obukkakkamu okwetondera Abaganda, naye okyagaanye. Ah, mbaaniriza nate era mu kitundu kyaffe kino ekirala ekya pulogulaamu yaffe nganze eyitibwa Political Dose. Yenze Kanka Kapita naggusedde wa Honorable Major Haji Abdul Nadduli. Nga sinatandika Political Dose, nyina hot deal, nyina deal eyokya. Ennyumba eyo gy'olaba ngitunda. Ennyumba gy'olaba eyo etudde ku ttaka lya kyapa. Kyapa ntegeeza kyapa kyennyini, sitegeeza liizi, ntegeeza kyapa. Ekyapa kiriko obugazi bwa decimal 12, era ng'ennyumba eyo ewedde emirimu, eriko n'ekikomera ku ttaka lya decimal 12. Wagazi bulungi, esangibwa Katale. Katale bw'oba ogendayo, abamanyi oluguudo lw'Entebe, Katale kiri ku luguudo lw'Entebe. Bw'okkirira we bayita ku Nebalami Mayanja, ovaako ku luguudo lw'Entebe n'okwata eri ng'ewali wooteri ennene eyitibwa Nikan Resort. Bw'otuuka mu maaso ko wali waliwo essomero liyitibwa Katale Light High School. Oludda lw'ekyemmanga okkiririra n'ogwa ku nnyumba eno. Kaakati ekyapa kino kitundibwa, era weekiri n'ennyumba kweri, emiliyoni 185, 185 million. Jangu twogerezeganye. Enamba y'essimu eyo gy'olaba, bw'ogikuba oba bw'oyogera naye, buuza jo jo oba nange mbuuza kennyini, naye singa ku bya nyumba eno kubuuza jo 704 01 76 76. Ebisingawo, ennyumba ngikulaza obugazi, yazimbibwa mu kitundu olwedde ekikulaakulanye. Olwedde ennyumba enzimbe mu kitundu ekikulaakulanye. Ndowooza ojja kuba oyogerako. Ennyumba eno ngitunda, hot deal eno, mujangwire. Kangende butereevu wa Haji, tubeere nga tugguza ekitundu kyaffe eno ekya Political Dose ate nateera. Haji, waliwo emboozi neno, nga emboozi eno alabika eri mixed ku kibadde kikyakagwawo ku muliraano e Chad. Epulezidenti waayo Idris yafiira mu lutabaalo lw'okulwanagana. Eyo no eripooti gye tufuna, n'ava mu bulamu bw'ensi, ate era mangu ddala mutabani n'amusikira n'ebyaliwo n'ebyaliwo. Haji, kati nkomawo e Uganda, enneeteekateeka y'ebyokulabirako bye tulabye ku miriraano okutandikira kuva ku bulamu bwa Magufuli, Haji, tweteeseteese tutya nga tweyamba ebyokulabirako ebyo nti nandiki Museveni bw'ava ku ntebe mu ngeri ya Idris nga yagenze ku frontline ye nga ye okubaako kyalwana ne kifuuka fatal n'atadda, naffe tuyinza okuteekako omutabani? Omutabani agwanidde ng'oweeri bwe bamutaddeko biki? Haji, bwonkubira mu ttooki, ffe nga ffe bwe tweyamba okweyamba okwo okuyiga, ki kye tuyiga mu kufa kwa pulezidenti w'e Chad n'engeri ebyazzeewo ng'amaze okufa? Ebintu ebyo bizibu mukadde wa Politics ayawukagana mu mawanga kusinziira ku culture y'obuwangwa kusangibwa mu bantu, kubanga anti politics gye tumuluutinga obuwangwa bwe bukola politics. Mpulira. Gwe bw'otunuulira obuwangwa bw'Abawalabu, tolaba bwe bakwata politics waabwe? Obwabwe kuliko basulutaani. Babika. Mpulira. Abakulu b'ebika abo n'ennono be bakulembera eggwanga. Mpulira. Olw'obugagga bwe balina balemesezza ne Bulaaya okusuula gavumenti yaani y'amawanga ag'Amawalabu. Mpulira. Ate gye bagasudde, ate ne babafuukira ekyambika, ng'abantu badduka bajja eri abo abafuga. Kimwe mwayirira gavumenti yaffe, katujje tulye ku byewammwe. Mpulira. Kale nno na wano ebintu ebyo bizibu, kubanga ku ssaawa ya leero, Mpulira. okuggyako okuwulira obuwuliza amannya nti ono ye gundi n'ono gundi, teryageraageranya busobozi bwa mwana nti bunaaba bwe buti, kubanga tebalinawo bamwegese. Tetulina si minisita, lupimo, si kamisona, si what, si what. Is an advisor. Nange ndi advisor. Buli muntu yenna bayinza okukuteekawo, naye nga oli kiguumaaza ng'ente esula ku kyuma, buli lwessa omukoba nti omuliro gweyongera kwaka wa. Kanya kutuula eri olowooze ekkumira ku muliro, kudda gwazikidde. Kale nno ekintu ekyo kizibu. Nyinza okukiraba wano nakyekanze abalina team Muheezi, n'eri baali banga balina team Mahumati. Mahumati. Mahumati kaka. Okategeera? Mpulira. Kaakati ogenda okakana nga omusajja bamubaludde. Ebyo obiwulira wulira ebyo bwe bityo obyekengeera. Tojja nnyo. Era ajja kusisinkagana ng'ettiimu eyo ngagenda okuwulira nti abantu simi bakafa 7, nga balondamu bannadduli bagundi bagundi bagundi, abaali badde bagamba nti abo bawe bamagezi bakiwagi. Mpulira. Tokiwulira nga kiri wala. Sikirowoozaako nti kiri bunaayira nnyo nnyo. Kakati kanakiwulidde ate batiimu gundi nga nti ne Museveni nakkiriza omwana we ne bamuteekamu ttiimu nze ng'ezo ez'ebyobufuzi, ng'ategeera nnyo ebyobufuzi. Wali olabeko ku mutabani wa Nyerere ebyobufuzi? Yabagaana. Mpulira. Yabagamba aa temubigendamu. Kino ekiri ewaffe agi kya lwatu. Kiri ewaffe wano kya lwatu nti n'omutabani yennyini agenda ku mutimbagano nti abawagizi bange. Ensi nno neebuuza nti omujaasi aba n'abawagizi. Webale nnyo. Kuba Sigumuseeri ng'avaayo ku mutimbagano gwa Twitter n'agamba abawagizi bange baŋŋambye, abawagizi bange baŋŋambye. Kale nno singa era tekyali kituufu twaliwuliddewo omukono ogukikwatako, naye wano waliwo ttiimu agi. Waliwo pulojekiti. Pulojekiti ekitegeeza nti eba egobebwako, ate twali tusoma pulojekiti, eri pulojekiti etabaamu ssente. Aji, bw'otunuulira embeera eyabadde Chad, wano omwana agundidde tuyinza omuteekako. Anti kakati nabali abeewaabwe awo gw'oyogerako, ab'e Chad si be baamutaddeko. Amawanga ag'ebweru gayinza okuba nga gafulumidde eri, olukwe ne luba nga lwayivuze ne lusibwa mu nkola bano, ne balyawo olwo ne bamuleeta. Naye nga at a short time nono bajja kumugira ki? Mpulira. Bajja kumulyawo okutuuka ku kye baagala. Ekituufu nagawulidde, naye era nnyinza okuba nga sina ngeri gye naagakakasizzaamu nti naye baamulidde. Nakiwulidde nti n'omwana ate naye taliiwo. Kale nno nja gakonfaaminga, naye kibadde kya kyewuunyo. Kale nno Haji, enteekateeka yaffe wano, enteekateeka yaffe wano abantu bazze ne bakuba ebituli nga bagamba gavumenti yammwe Nga ali omusajja mukulu atera ojjogerako agiyita junta. Junta, military junta. Nti engeri hierarchy y'obukulembeze mu busika, singa awo ku ntebe ekifo kiba vacant, mulimu sipiika, mulimu era n'okuddawo okuteekawo akalulu. Ebintu ebyo newankubadde constitution ebigaba, oli mumativu agi nti bisoboka wano sipiika n'abeera nga agira entebe agitwala, oba vice president entebe n'agira nga agitwala mpola mpola, olaba nga bisoboka? Wano twalibadde nga tubisobola bulungi okusinziira ku baseline kwe twatandikira, kubanga ffe mu Uganda twatandika tulina gavumenti y'abaddugavu nga yekolanga opposition side n'ey'abeeru, ye gavumenti ya Buganda, kubanga endagaano zaali wakati wa bombi. Eziteekawo Uganda. Eziteekawo Uganda n'obufuzi bwayo, ekitaali Kenya, ekitaali Tanzania. Kyali wano. Kyali wano. Kale no n'olwekyo awo twalibadde singa ku mutindo ogwo gwe twatambulira bwate wano njagala okukubuulira, bakatikkiro ba Buganda kuvuddeko bameka? Bangi. Bali mu 30. Bakatikkiro bangi. Kale n'olwekyo nobanga babadde we bali, naye nga buli bakyusa katikkiro owulira obugulumbo. Si abakulembera gavumenti? Yabakulembedde gavumenti. Kale n'olwekyo kyalibadde nga kyangu kyakutuukako, naye kasita twa oba teyatujja ku layini y'obyobufuzi ebitegerekeka, n'atuzza mu byamakulu nsano byakutugangana byebyo. Mpulira nti yajja n'akyonoona nkitandikira eri ku Obote, nti okwawukana mu kuvaako wabaawo enjawukana ez'omuggundu ezitakkiriza nteekateeka yateekebwa kutambula. Kutambula. Ali ndowooza NRM yakikyusa nti kati kyatereera, nti ndowooza bwe tunaagira tuti ate wanaabaawo obwerufu. Bebeeteredde ago amawulire agafaanana bwe gatyo gaba tegalina lugendo. Naye olaba tugoogerako, wakyaliwo obugulumbo. Haji nno yozze n'oyogera ku bakatikkiro, nzirukiddewo mpaka kwona aliko byonno nno yabaddeko eyo mu kwabya olumbe lwa ndowooza yaliko Ssekiboobo. Oyo omusajja ali mukwano gwange nnyo. Saalumanya. Mpulira. Nnyo. Yaliyo ko nga bagenda okulwabya, kale nebikolwa ebyalabiseeyo ate ne bitandika okusaasaana nti Katikkiro Charles Peter Mayiga y'omu ku bagenyi ababadde abakulu, naye olwasituse okwogera ne wabaawo alinnya muwaya mizindaalo ne givaako. Kale no n'ebirala ebyokunaabuula ekitiibwa ky'obwakatikkiro byajjiddeko, naye kyasinze okukwata akati ye ow'embuga, kubanga ayimiridde okwogera emizindaalo ne giggyibwako, yaggiddwako Haji era tegyayogedde. Kale nno emboozi eri awo kwe kwetonda kw'amaka ago, okwetonda kw'obukulembeze bwa Buganda, okwetonda okungi ennyo kati kwe kutambula n'okwagala okunoonyereza kyavudde ku ki, nga kigambibwa nti emizindaalo gyavuddeko ate ne kateekako byuma DJ n'agaana okuva mu kifo kugenda okunoonya omuzindaalo omulala. Kale naye avunaanwa kyenkanyi ku ngeri eyo. Haji, ebintu by'obwakatikkiro bino, Charles Peter Mayiga aliko ng'abantu bamukyaye mu bigambo, sinnalabawo bikolwa, naye nga tuwulira obukyawa alina bungi mu bigambo ebiyitiŋŋana. Mu ebyo ebiyitiŋŋana era ne Cohen bwe yajja e Mmengo, Bulange ekyali mu Bulange, ekyali mu Lubiri. Bulange enkadde ogimanyi? Eri waggulu mu Lubiri, bw'oyita kuno oluguudo olwambuka. Yingira mu Lubiri. Munda? Mbadde siyingiranga. Bw'oyingira mu Lubiri, olujja bw'otunula oti ku ddyo ng'oyingira, ekizimbe ekyo kyolaba kinene, lwe lwali olukiiko okuva mu mwaka gw'olwenda okutuukira ddala mu mwaka gw'ataano mu mukaaga, nga bazimbye Bulange empya nefuluma olubiri, nti abo baba beegugunga baleme kwegugungira mu maka ga Mutanda. Ne tulyoka tufuna eno Twekobe gyeri. Bulange. Bulange. Twekobe ago maka Cwaye yagazimba. Ne tulyoka tufuna eno kikomera kya Bulange eno waggulu. Naye bw'aleeta amawulire eno gye njagadde okulaga mbulanga empya nga abakalaatira abange, njagala obategeeza okusala kwa gavumenti ya Her Majesty kwabadde kwa nkomerero. Muteesa takyali kabaka, ti mulonde olukiiko lutuule lulonde kabaka omuki omulala. Naye nagamba nti mbatendereza nnyo, bino nga mawulire gano senga gaali ga mu nsi ndala, n'okunkuba baali nkubye. Noga nti apo tetuyinza kukuba gwe, tetulina ndagaano naawe. Oli mubaka wa Queen, naye Queen gwe twakola naye endagaano gyali, naye obutakubiirako awo okulaga nti tuli banyiivu, ne bamuyiira enfuufu gavana. Nebakwata enfuufu. Ne bagimuyiira. Era yagenda agyekunkumula buki? Bwekunkumuzi. Bwekunkumuzi. Aho tekwali kwaniriza, kwali kunyiiga. Kale nno oba naluno bagyeko emizindaalo, takayuka nagenda wala. Bw'aba abuuliriza abuulirize, tabaako gwatucolinga. Eyo esipooka y'olutalo bwe lukutandikirako. Akasaze kaba katandise okubiriitiriza. Ddala. Kaba kamaze okukuba sipaaka nti biki ebiri mu myoyo gy'abantu bano. Mpulira. Kubanga Kyaggwe ssaza lya ku mubiri nnyo eri Obwakabaka bwa Buganda. Nnyo. Mpulira. Amadiini wano bagaba geeyongedde nga naye Abakatoliki ezze, olukiiko lw'abataka lwatuula. Kiyi abawala bwe bajja, bajja na kiwadi. Abangereza bwe bajja, bajja na Kingereza. N'Abafalansa bwe zibaleese, kubanga Cardinal Lubigiri yali Mufalansa. Ti n'Abafalansa naye bazina nakifala. Ekitegeeza nti senga tuka twalina nga bwe tulina Mukasa. Senga twamutwala e Bulaaya baali mutegedde. Ko Ssekiboobo yaliko budde ogwo. Yabaga nti Ssaabasajja oli ogwo. Ebika bisoba mu 15. Naye buli kika kirina omubala gwakyo kikukuba. Naye olaba ebika birwanagana. Nti kaakati na bano oba abazze katubatwalenga ebika bya Bulaaya mu nzikirizaganya z'okusinza, naye muleke agire ki aleege eŋŋoma. Mpulira. Pere muleke ne bamuwa omukisa omwagaanya ogwo. Era Ssaabasajja Kabaka Muteesa asooka bwe yasenguka awaali olubiri lw'Abazungu olwamusanga e Lubaga, n'agenda akuba olulala e Kasubi. Awo kwe kukolerawo donation, n'agamba nti kale batuulire ddala awo. Omuganda n'agamba nti awava ennyumba wadda ssabo. Mpulira. Kubanga gaali maka nakati ssabiro, basabirawo buki? Busabizi. Busabizi. Kale nno ebintu ebyo obiraba bigenda bikyuka mpola mpola. Mpola mpola. Hamonere. Naye gwe bw'ojja n'otunula nga wazzeewo sipaaka ekulinnyirira. Sala amagezi gwe, obudde bukyali. Ate toteekawo olukujjukujju lwa kubulemera. Kweno ensi bw'efaanana, ojja kusanga ekizimba ekiri mu bantu ku muntu omulala kyabikira ku ggwe. Ojja kusanga obusunguwavu. Bali wali nga ab'ebyobufuzi balwanagana. Nze nadduli sigenda. Yakukyawa edda nga talina mukisa gwa kukusemberera. Agukozesa ku olwo nti anti bano abanuupu be balwana. Ejjinja likuba oli. Ne bwe kiba nga baadde bakulinze kwebuuzaako owa NRM, oli ali kuwujja olw'ekizimba. Kasita bajjamu embeera eyo. Nga ti poliisi eyingirewo, nze ŋŋenze. Poliisi yeekwasa eganya ebyo. N'abiraba nga bino tebikyaliwo. Ate era omukulembeze yenna bw'afa yenkana, tatawulula ntalo. Nga bazitawulula babeera balala. Mwaba anaazitawulula ate ajja na kiso, olaba akikutuze mu kifuba. Mpulira. Ng'olwo bali basaasaana. Gwe nga gwe alugendeddemu, Alugendeddemu. lw'otategedde. Omuganda agamba tibali mpondera. Mpulira. Azika okuwoola nti bazze kuwoolera ggwanga. Gwoba wagenda dda. Ekyokuwoolera, ekyokuwoolera eggwanga tekikuza. Nga obeerayo nga ssuubi lye likumerako. Nkutegedde Haji. Haji, njagala kwebaza ku by'okuwabula by'otuzzeemu olunaku olwaleero. Kale nno nga era bwe tulindirira okulayira kwa gavumenti eno empya, NRM tubaagaliza mirembe. Abantu babasaba mukkirize okuvuganyizibwa okubeerawo, kuba akaseera kajja kutuuka wabeewo abawangula mu kalulu. Naye waliwo omukyala Mita Flavia Byekwaso, ndowooza ali ku ddaala lya Brigadier. Ono nno yayogerera amagye ennaku zino. Yagambye waliwo abaagala okubalemesa okulayira, tibakuba n'ebipande biriko tajja kulayira. Era yazze abikutte, agamba waliwo obukundi obugamba tajja kukola ki kulayira, leka Omuganda afuge, nga bye bigambo ebiriko ku bipande bye yakutte. Hajji, tuba tusembayo ekyo nakyo, muli beeraliikirivu nti waliwo abaagala obalemesa okulayira? Sinnakifunako bukakafu, naye bagenze okubeeraga ku TV okwo ng'ennaku nga 3 okudda emabega, omwana yajja n'aŋŋamba nti waliwo kino na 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 kino. Lwakuba olwaleero nafunye obuzibuzibu obutasobodde kuntwala Kampala, era nja kugenda nga njagala kwetikka bintu ebyo nga bwe nabirenga nti tebajja kulayira. Era oli namubuuziza nti olowooza ani asoma amannya agagenda okulayira? Nti owa Electoral Commission yayogedde nti gwayasigala mu kibira nga osigadde eno gye tuli ebulemeezi eno, ovaayo otya ate n'ogamba abantu ekintu ekyo kijje ku ki? Gwatakola mu isi mpulira. Kale nno ebintu bino tobitunuulira ku ludda lumu. Omuntu bannabyabufuzi bano baba bagezi, anoonyereza n'anoonya ways and means wayinza okutuukira ku kankaka. Ngeri nyingi nyingi n'agikuliyetingawo, n'osisinkagana nga abawandiika ebyo si balala, ate nga biva munda mu gwe bavuganya. Mpulira. Gwe kakati obanga Kyagulanyi yasituka n'akuŋŋaanya netunulira pickup y'ebitabo ne bagikuba mu kkooti, n'amalayo mbale n'aginonayo ti omusango ngugize ki, ngugyemu enta ye yennyini nga tasoose na kutuma looya we, ye yeeyimukira n'agugjayo. Tugamba nti nga tukoze bulala, lwaki tajjeeyo mazima ago ne tulaba naffe? Kubanga fena tuyinza nti olw'okuba wandi wa NRM fena twetabye mu bubbi. Mpulira. Naye akoze bubi okuzibikira ekintu kino, nadda ebbali ne balooya ne bawandiika bawandiika omusango ne bagugjayo. Kaakati ate obukeera enkya ate n'oba nti gwe omu gw'owandiisa ebiwandiiko ebyo, abantu babiwandiika nti tajja kulayira, ani gwe banaasoma? Of course gwe wakola ekikyo tekyayitamu, neweemulugunya, neweekuba endobo, kati tosobola kubanga gwabiwandiika. Kaakati awo mba neeraliikirira, njagala babiwandiike mu nnimi ndala. Lwaki biwandiikibwa mu Luganda? Lwaki muwandiika mu Luganda? Omuganda akugamba nti agabwa g'olaba geerwanyalwanya gaagala nnyini nnyama. Mpulira. Biriba litambula mu lusuku eri ne ligwa ku kisambi ky'embuzi kyente, yani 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 asagambye olumala na nnyini nnyama gadduka gagagiraki. Gaba geerwanyalwanya awo paka nnyini nnyama luwejjayo, muve ku nnyama yange legazi yoyo nno. Haji, kyenkuttemu olukujjukujju lw'ebyobufuzi tulugende mpola. Tumulugendeko mpola. Bayinza okuba ne kafuuka akakodya ate okujja okuyoola Abaganda abalala bonna abategeera olulimi olwo, tebabifulumiza mu lwaffe. Ababifulumya bayiyeeyo olulimi olulala. Olulala. Si tajja kulayira. Kuliko nno n'ekigambo baleke Omuganda afuge. Tolabaawo. Mpulira. Kyokka sinaba awo nkati okunoonyereza kuno kwe ŋŋamba, njagala kugenda eri abakulu b'ebyokunoonyereza, mbibawe nti munoonyereze ekintu kino, kubanga kiyinza okuvaamu spark. Kaakati obalabe bali Katikkiro bwe yabadde ayimuka okwogera, bagyeko mizindaalo. Kakati abo be baŋŋamba nti be batajja, be bampandiikako nti kamu kakundi akatajja kulayira. Toyinza kulowooza bwe bwotyo, oluusi just kali buba bubadibadi buli awo. Webale nnyo, kale. Haji nno ndyose nereeta ensonga eyo, olyoka ogiŋŋambeko bwotyo. Mu butuufu ebiwandiiko bino lwaki biwandiikibwa mu lulimi lwaffe? Bw'okitunulamu weebuuza lwaki era ebiwandiiko ebyo biwandiikibwa mu olwo. Olwo. Mpulira. Obote bwamala okutubba akalulu nga ayita mu Pawulo Muwanga, Obote yagamba nti tolaba Abaganda bawagira kyabwe, ayesimbyewo bwe yabadde Omuganda, akalulu konna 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 babadde bakawadde oli. So nga obululu ewaffe babuleka, naye mu bitundu ebitwetolodde byonna, wawa eastern ne western ne north, bajjangamu bali balina ndowooza ya UPC. Fe ne batwensakolinga kiikyo kizzeemu nekirabika omulundi ogwokumeka. Omulala. Ne bagamba nti kewaayo ensubira yakikoze, nakino kiikino kivuddeyo. Kaakati ate bwaddamu ebyo biwandiika biwandiika ki? Omuganda ye musiru atamanya ani awangudde. Oleka bulesi Muganda yaani gwoleka Omuganda alayire? Mpulira. Muganda kyoyo. Yani? Muganda kyoyo gwoyogerako gwe twamanya mbu yawangula. Yawangula. Mpulira. Omuganda eyali mu race yatuuka n'okugenda okuvuganya ebintu ebyo mu kooti, kyeyabirinda. N'abijjayo. N'abijjayo. Oyo ye tumumanyi, ayogerwako yaliwa? Byaluwa. Mpulira. Yagambye ngugjeyo, kati nze ngenda okulayira. Lulabika lukujjukujju lwakwesekawo ebikweseso kwongera kuvuga drone nga zijjudde. Politics is a dirty game. Politics is nothing but science. Mpulira. Science buli obanga oli mu kunoonyereza, oyongeramu kino mu ingredients ezirimu, n'ojjamu ziri, noddamu n'okebera, n'ojjamu zino, n'oyongeramu ziri, noddamu ogenda okutuuka kadagala akanaakendeeza, kubanga ogwo gwe mulimu naye gwe naliko nga noonyereza ku by'eddagala lyange. Nenkola ebika 20, nenzijjamu 5, nenyongeramu bwe biti, nenziramu nenkebera paka natuuka okuvumula ku ddagala erinaavumula obulwadde bwa jaundice oba obwenkaka, naye nga nkuba mpiso. Obuvumula agi ng'obukubira empiso mu ddagala erigezese? Erigezese okuva mu midde egy'ebika ebyenjawulo. Kaakati ne wano wekuba kugezesa, bali try and error. Osooka n'ojjamu, n'oyongeramu. Olaba okugezesa baweddemu, n'otwalayo ko ku balala ogezese. Okozesa lukujjukujju. Haji nno ensonga oginnyonnyodde bulungi. Kansinzire ku nsonga eyo, Haji, nkusabe ensonga zino zetwogeddeko olunaku olwaleero, otuwe ekigambo ekinaaba ekyamagezi ennyo, ng'era bulijjo bwe tubipiikinga, tulabe bwe tusobola okubeerawo, kuba mu bigambo tujjamu okuyiga. Haji, mpaayo ekigambo ekyokwebuulirira olunaku olwaleero. Yes. Akyawa okubuulirirwa, akyawa n'okumanya, n'obwongo bw'oyo saawa saawa bubanga bwa nsolo. Ensolo bwe yafaanana okuva ku miyunju ne ku mitebi bweri, naye omuntu okuva ku miyunju okutuuka olwaleero, ye yali atambuza ebigere, kaakati atambuza bugaali, pikipiki, motoka, nyonyi. Mpulira. Kale n'olwekyo nawano ŋŋamba bwe nti nti emitendera gy'obudde bwempangadde ku nsi kuno n'ebyobufuzi byendabye, ekkowe lyabyo erisembayo bukkakkamu, gwe weesonyiwe, sonyiwa, weerekereze, ate yagaliza n'abalala ebintu bisobole okutambula. Kubanga wano bwe batunuulira bye tuyiseemu mu kalulu kano kokka akaakaggwa, bibaddemu amakulunsano maki mangi mangi, mubaddemu obulippagano, naye nga obulala buva eri gavumenti, obulala buva eri abavuganya. Otuga nti bonna bonna bwali bwa gavumenti, aa nabali, kubanga nabali baali balina akakwakkulizo ak'okutomeza ono bamulemese. So sigamba nti katugende tukuba akalulu tulaba abasalawo be baani, naye nga abasalawo bapikibwa. Era kyobutulaba abayokya ebipiira bakola batya, bakuba abantu abayinja biki, nembaga nti baana bange bwemunaagatta bibiri obulako kyonoonya. Mpulira. Onoonya kalulu, onoonya kukulaga maanyi, oyagala kuno biki kiki kikyogoba, kiki kyogoba. Kale nno mu kino tubeere bakkakkamu. Baana bange, kamboogerere mu bika byonna ab'ebyobufuzi, ndeka ebyobufuzi bitambule nga bwe byalangirirwa, tube n'emirembe. Wazira gwe zzaayo omutwe ku ttaka olowooze, ŋŋenda nkola ntya 2021 2026? Awo the ingredients mwoba oyongera mwojja yongeramu bwojjamu, naye tunagenda okutuuka eri ng'ofuuse otuuse ku drug eneekusobozesa okuwonya akalwadde ako. Bwogezesa. Wano akadde kano bajja mwabo zi drone zibadde zitambula zijja kwebazaamu. Mpulira. Tokalambirira ku sitayiro etakoze. Etakoze. Yiya kirala. Mpulira. Nebwe mbive mbalayirira. Ffenna twalwana, naye ate tetufaanana baalwana. Tulimu enjawulo. Mpulira. Ng'oli animals farm, nti ensolo endala zirina emikisa mingi, endala tezirina, naye nga zonna ki obwakabaka bwawansolo Mulimu ensolo ennyo n'ensolo empola empola. Empola empola enjabukufu. Mpulira. Kale n'olwekyo nti bwe tubanga tutambula bwe tutyo, musooke kukuuma bulamu. Kibe ensonga nkulu. Era Katonda atugambye mu Busiraamu nti gyogezaako okwewaayo nti kanfe, kanywa akatwa kano njere bwe ofa toli mukkiriza, Katonda agenda kukurejectinga. Mpulira. Ndikeebere accident nga ye agireese, naye nendeete tajja kulayira ogenda kukola ki. Mpulira. Abantu batugambye nti bajja kubanga 3 abanaabeera ekkololo oba 5, mwabo weesuubiramu okubeeramu. Bw'oba toliimu, Bw'oba toliimu, tosabuka na bigambo. Tosabuka na bigambo. Ogenda kukwasa banno bakunyogootole obasisa obwereere. Nze nkyawulira okutya nti abaana abaakwatibwa ku kuziyiza kwa Kabaka okugenda e Bugerere, nakati mu buduukulu gye bali, teri awondera. Tebavangayo. Gwe wagendayoko? Aha. Egetandikirawo okubuuliriza. Mu bwangu nnyo nja kukitunulamu nkyazi. Kale nno n'olwekyo ebyo by'oyingiramu gwe bw'oba oyagala yingira mu kikyo ky'omu, nga banaakwata gwe banaakwata gwe, naye okuddamu okunoonyereza ate batandika nti osanga ne Nadduli oyo yandibeeramu ye muwi w'amagezi ntya. Mpulira. Twavudde eggulo mu nsiko obe nga okyambuusabuusa. Mwavaayo dda? Myaka ginaatera okukwataana. Omwana gwe twazaala nga tuvuddeyo mu nsiko yabadde avuganye Nakaseke. Naye atuuse okwesimbawo, okubeesimbamu. Olinga agamba nti Nadduli anaatangatanga. Walinda kaseera kano? Kano. Mpulira. Ekiseera kiggwayo nga gw'otangatanga. Tekisoboka. Magezi malungi nnyo agi. Abantu bakwate ebintu mu bukkakkamu, baleme kuyiiyayiya bukodyo bunaabassa. Bunaatussa. Mukama wange ow'ekitiibwa Katikkiro, ebyo ebyakutuuseeko si bipya. Kintu Michael Kintu mwaka gw'64 byamutuukako, n'aresigninga. Owekitiibwa Mayanja Nkangi n'ayingirawo. Kale n'olwekyo gwe tonyiiza mutwe kugenda wala, era gavumenti eyawakati lwe tekusendasenda nti tubuulire bwe tunaakwata abali emabega w'ebyo. Eyo togendayo. Omuganda akugamba nti asobwa obwami teyetta. Na ekyo kyambalo. Obwami kyambalo. Kyambalo. Akati gwe gamba nti kaka kampaayo ku saati emu gye wayambalako ng'oli wa myaka 16, paaka akawero, ogirina? Yinza gisanga wa? Sikyajjukira yali ya color ki. Webale nnyo. Naye omubiri gwa kankaka gukyatambula nalwo. Gwo gugenda. Gugenda. Ekaseera njiyayo olulala. Kutegedde yaji. Beera mugumiikiriza. Abantu tobatulugunya, ate era nekibakayanirira okimanyi. Ensobi ezagwawo zagwawo, naye nange mbadde nkunoonyamu obukkakkamu okwetondera Abaganda, naye okyagaanyi. Tannaba kikola. Ah, sindaba nange okukisomako kyabanga Abaganda ku nsobi eno eyaliwo gye mulabanga ensobi bwetyo nga bweri, njetonze nga bwegira ki. Nga bweri. Bweri. Gwe kyonna kyomanyi mu mazima. Ah, ah. Kubanga luyombya nga dokita bwe yafulumya ekiwandiiko kyanaabulawo bye wagamba nti ono alaje, ate oli ayakiranvulula mulwanyi munnaffe yabadde atujjanjaba. Era bw'oba oyagala kubuuza ani yalongoosa eringiso lya Tumwine, bya Tumwine, wuuyo. Bintu abimanyi bulungi. Ebintu abitegeera bulungi. Era naye amagezi ge yawa kyekisingako mu byonna, muntu kumutwala mu malwaliro amanene. Naye ye akyakalambidde ku kiri ekiki kya Bali public. aba abo tebajja kukakkana. Mpulira. Nsibirwa yagamba abakopi gundi ono ani, jjajjange Kkulubya, ti abakopi binyeebwa bibimba n'ebikka. Baamufulumya olubiri, yagendera ku kittipa nga bamubiseko kitundubaali. Era bimu ku ebyo byasikiriza Bulango jijja mu lubiri. Ah, genda eri olwo olukiiko lw'abakopi. Luve luve mu maka g'omutaano. Kale no n'olwekyo ebyo gwe togezaako kutwaka kusukka wooli, buli omu wabadde akumanyidde oba otambulira. Amazima bigambo birungi nnyo, Haji, neyanziza n'olukyala luno. Nsaba Katonda akwongere obulamu, ne bwe ndiba nnina ebirala ebinyigiriza nga njagala okubyebuuza n'abalala babiyigireko. Nsaba Katonda nkusangengawo buli kaseera. Amin. Kale nno ekitundu kyaffe kino ekirala bwetutyo bwe tukimaliriza. Mbadde ne Honorable Major Haji Abdul Nadduli. Mwebale nnyo okutuwagira. Yenze Kanka Kapita, nsiibudde, mweraba.